Manya gange, nzo msumba Jeremiah, nga ulijo wa Word Answers Church International. Iranga tuli kuchencha, nga nechi gambe cha magezi, chenze na choro wa alero. Nti nge tuli mwaka omupya, tuwele ne nteka teka. Nteka teka, tujikola tutia, ila bichevi nzo kwa mteka teka yu. Bulio tu unzi kwa mwaka, tuino kwepi mapi mamu, nitulaba, bichibi tutukiriza. Mwaka omupya guba gwakola nteka teka kulaba ngeje tunaguyitamu mitutukiriza ebyo byetulubirira okutuuka ko ebibadde bisigalidde mwaka omukadde kati biki ebibeera mu nteka teka twetaaga okuteeka mu nteka teka zaffe okwolesebwa kwolesebwa kikwolina ki ekibeera mu nteka teka kwolesebwa kikwolina okwolesebwa kwe kulengera ebintu ewala kwe kubeera n'amagezi agenjawulo mu kicyo yagala okukola n'onoonya obukugu ebinaakuyamba obukugu biki era okwolesebwa kuteekwa okubeera nga kuwaniriddwa empagi nga nnya empagi esooka okwewaayo oba commitment oteekwa okumanya nti okwolesebwa kwo kuteekwa okubaamu okwewaayo kyonna kyoyagala okukola weweeyo ekyokubiri geemaanyi oteekwa okuteekamu amaanyi amaanyi ago mu nteekateeka yo kyetunoobanga okitaddemu amaanyi kugamba onookola okunoonyereza olabe ng'otuuka ku ekyo ky'oluubirira empagi ey'okusatu kwe kwagala oteekwa okwagala ekintu ky'okola ky'ogenda okukola oba ky'oteekateeka tokola bintu kuba gundi akikoze biki kikola ekintu ky'owulira nga oyagala era osobole okukiwanirira empagi ey'okuna oteekwa okulaba nga ekirabo mwe kiri oba tokirina noonya akirina okulaba ng'owanirira ki ky'oteekateeka era n'okwolesebwako kw'olina onookola ebintu ebyo omwaka kujja kutambulira bulungi bwe tunaatuukira mu December nga bintu nga bitambudde bulungi mwebale nnyo kubeera ku Bukedde TV ku programu yaffe eno ey'ekyenkya ennungi erimu ebyokuyiga kama abakungu.